omwana yansanga like oba basooka ne bateesa kino kye bagenda okukola I don't know. I think kye kyasooka okubeera mu nnyumba nga nakatuuka okwekanga nazuuka bulungi ssaawa 12 nga bulijjo anti oba opakka nze nali nfumba chai gawa, it's called gawa, okifumbira 1 hour and a half nga mba n'ozuuka nsooka nfumba amazzi then ntabula ebintu byawe nteekeko nagamba kanzuuke nsooke ngende nteekeko gawa oyo then nkomewo nsaale sasaala nenzuuka manyi nga wakazuuka mu buliri kale saafuna time oba nsituke ntuule just nafubutuka bufuutusi nenkirira amadaala nentuuka saateekako na light nateekako ka light just ka dim light kati nali ntaddeko amazzi nga ngenda kufuka mu kapako amazzi nga gayidde nga ndi kutabula that gawa kati bwe nali ntabula tulo tuba tukyali oba mu mutwe kati nali just bw'obeera mu nnyumba omanyi abantu bonna bakoze eki beebase naye nze nali sikimanyi kino bano bantu bwe mba nzukuka bwe baba bagenda kwebaka kati nanzuka saa 12 ate nga bo bakayingira mu bisenge byabwe kati nze simanyi nga manyi buli omu yeebase then bwe nenkirira amadaala speed ninteekako chai awo kati omutima nagamba nti no kyukako emabega nze nyumiridde awo ku sink omutima nagamba kyukako emabega nenkyuka emabega banange nagenda kulaba omuntu nga yeebuse black nga akutte akambe bw'ati nga nsemberera nengamba oba ndaba bubi nendiramu nemutuna ng'ajja nga nsemberera bwenakoma otegeera baanamwe nakuba enduulu ne bwe nkuba enduulu tewali agenda kuntaasa buli omu abeera mu kisenge kye ng'ajja buzi ng'akutte akambe bw'ati ng'akakutte bw'ati just like this ng'ojja okufumita omuntu nakuba enduulu n'engwa tewasobola kudduka kubanga tolina wogenda kuyita sisobola omulyango ogumu era agiridde mu mulyango ogwo ansemberera sisobola kudduka kale ne bwe ngamba nalidduse n'ebigere byati tebusaasituka jukira nina mukali nkya nnyo najja nansemberera kati bwe naggwa najja nankwata kati bwe yankwata neyebikula bw'ati nga mulaba nenga ndaba like oba nawunga nga ndaba ebintu binsalasala mu maaso naye nga amulaba neyebikula bw'ati nga ndi wansi olwo nga nkuba nduulu amanyo ne gesiba kati maama we bwe yajjira namubuuza omukozi eki namugamba leeta amazzi ne banteekako ejjiko mu mannyo naye nga nkyakola Tronaz Media bwe tuli nga bulijjo atukugamba nti genda mu maaso okubanga kwoba weekuumira abasubscribinga tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala naawe atanaba kusubscribinga dduka gwambiro gwe asubscribinze sharinga saasaanya buli omu asobole kubanga afuna ekyo naawe kyofuna ekigabaneko ne banno sobole kubanga ekintu kitambuza bulungi tulina omugenyi waffe nga bulijjo abagenyi mubanyi banjawulo house managers balina akabasi ke basinga okwagala anekatubuulira amanya gaffe ojja kubanga obuuzako ku balabe baffe obeeyanjulire awo nno tutambule sanyusa okulaba nnyabo kale nnyabo amanya gaffe amanya gange ku social media nkozesa Sasha naye amanya gange amatuufu nze bampita Jaria ndiridde side ze Kawempe naye nga right now ndi side ze Nasana ku Tronaz Media Jaria erinnya ery'obuzaale siriwulidde mpulidde Jaria Sasha muli okumanya nkozesa nze simanyi oba tulagawa wanje kati banaatera otandika otuwa erinnya limu Sasha yemumanyi okay Sasha gwe tumanyi anga bulijjo ndowooza mwena abali ku live eyo mujja kuba mwebuuza nti bulijjo na yabulirawa naye ndowooza mumulabye yoyo
twagala owe abalabi baffe emboozi nga bwebadde okuva lwe wasimbula wano ogamba nti owaayi nange ngenzeeko mu bali be bayita bafirisuuti gwe nga bakuyita Sasha. Okay. Ndowooza tutandikire awo tulabe ekintu kyatambula kitya. Lwali olwo mwaka ki n'obeera ng'ogamba nti waayi kangendeko mu bafirisuuti eno nange nonyeeyo 10. Olunaku lwali omwaka gwali gwa 2011 nenfuna like mikwano gyange nebangamba nti no tusobola agenda kukola nga bavubuka twali bawala nga 6 nga waliwo kampuni emu netwalaba nebweru netufuna that opportunity and it was free of charge netugenda company yo bagiyita MB Forex Workers Limited esangibwawo tugende mu maaso netugenda like omuntu abeera n'omukisa ng'olina omukisa netugenda netutuuka buli kimu ne bakikolako mu budde then it was time ne bangamba nti no visa yange efulumye naye nga buli kimu bakikolerako ku bwereere but right now simanyiiko oba kikyalinga dda. Tewateekamu wadde 10? Yadde n'ekikumi just transport enzize waka mpaka ku kampuni naye nga buli kimu 2011 kyatwala bbanga ki okutuuka okuba ng'ogenda? Nze kyatwala 2 weeks. 2 weeks. 2011 2021 okay. Okitegerekese awo no 2 weeks ne bakuyita ne bagamba munaye jangu bwe budde. Kaseera tusimbudde twatambula bulungi ne tutuuka ku kisaawe bulungi sagala kubawonyaawo ekisaawa nakyo baagala kunfunya like okumbonyabonyamuko kati but nempitawo netugenda netusimbula mpaka e Saudi netutuuka bulungi twali bawala 21 ffenna twatuuka bulungi. I think one lady bamupikingira ku airport ye nga teyatuuka wadde ne ku office bamugirako awo ne bamutwala wagenda kukola ne bamutwala ne tusigala abawala 20 ne tugenda mpaka ku kampuni eyasooka wetusookera bwe twasulawo kubanga twatuuka kiro bwe twatuukawo ku makya very early in the morning at around 7 ne batupikinga ne batwala kampuni yaffe e Saudi kati bwe twatuuka ojijukira wallahi mbeera biti naye abaagala kutegeera bajja ku inboxinga ne kampuni yange e Uganda yo inbox me ne kampuni e Saudi nze mbeera biti I'm tired ne tutuuka kati bwe mutuuka waliwo we babatwala mu like it's like a kiyumba mugenda sula tetwasula baba bajja kubapikinga buli mwana bosi wajja namupikinga kubanga already baba babulidde nti no batuuse ne bajja oba bakupikinga ssaawa 10 oba ssaawa 6 za kiro balina okupikinga bosi ajja n'alondamu bulonzi oba yamanya dda nti already wagenda kusimbula e Uganda nga already bosi we nga yakuteekamu ki nga yakuteekamu visa. Amanya atya nti ono gwe nnonze? Kati bwe mutuuka ku kampuni mwekuba obufaananyi then ne babitwala kale information yo yonna ne bagitwala abagirina ng'akumanya ebifaananyi byo najja nakupikinga. I think I was number 5 to pick nze namba yakutaano okupikinga mukama bange bajja ne bampikinga bambi they were so good banyaniza bulungi ne tutuuka baba ne mutabani we ne mama be bajja kumpikinga ne tutuuka it was a distance okutuuka waka ne tugenda oyinza okugeraageranya distance eyo okuva ku kampuni okutuuka ewaka okuva kampuni Saudi okutuuka ewaka by the way twatambulira like 3 hours
3 hours. 3 hours okutuuka waka. Twatuuka waka, it was at twatuuka in the evening. Kawungezi. Okay. Ne banyaniriza bulungi. My mama, she's very good. Mama wange mulungi. Ne bampa chai. N'ebiddako byonna banyaniriza bulungi. Ningenda ne neebaka. Laba empewo mu kiyumba. Tandika kukola. Very early in the morning. Kale nazuuka ssawa. Bw'otuuka waka. Tolina kintu kyakukangamu ng'otuuseewo oba okulaba ng'ennyumba abamu batugamba ina compound 10, abamu bakutugamba nti ebisenge biringa 8. Kiki? No, waka yali nyumba ya floor 4. Compound it's there naye nga ntono. Ate nga walungi. Tewaliwo like gardens tewali. Naye bwe natuuka mu nyumba era ne bannambuza ennyumba yali ya floor 4. Nengamba it's okay. Floor 4 oli muntu wamu? Yes. Nenzuukuka. Nenaaba nga bulijjo ne batandika okundagirira ky'okukola. First of all, ky'osooka kukola basooka okusiimuuza kisenge. Okukuuta ekisenge. But it was clean. Just olina ekyakutwala like bakulagirira ekyo olina okukola everyday. Ne bangamba ne bajjamu amadirisa awo kati ne batandika kusokolayo amadirisa. Mbikola ne mama. Edirisa olijjamu n'oliteeka ebbali. Olijjamu n'oliteeka bbali n'oyoza n'ofuufu. But it was clean. Buli kimu nze kyali clean. Oba balina mukozi I don't know. Nentandika okoza because nange nali njagala kukola nekyantwala nga nkimanyi nenkola. Ne my mama oba yali amanyi nti navuga speed nga tusooka ne tuwumulamu nateekawo byakulya ate nali siri muntu wakulya kubanga nange mba njagala wuumulako. Nentuulako nendyawo ne muddamu pezi yakubiri. Kati oba mumaze okusiimula amadirisa ne mudda ku light gundi amataala. Naleeta amadaala. Konze mama ewaffe abakyala tebalinya amadaala. Nagamba ojja galinya olimba. Nenda mukwano yagamba it's okay. Ye nawalampa n'agasiimuula. Ye omukazi? Kakazi katonotono kali awo. Nekagasiimuula nga ndaga ne mugamba nze sibisobola. N'agamba she's cool. Mukazi musirise. Twali tukola wamu. Kati bwe twamaliriza ssaawa y'okufumba n'agenda n'afumba n'andeetera emmere n'endya. Kati bwe namala okulya ssaawa 6 n'agamba genda owummuleko. Ngenda mu kisenge kyange era bya TikTok. Nobeera ku TikTok oba n'otulo n'okoowa ne weebakamuko. Ssaawa 10 n'oddamu. Olunaku lumu? Yes. N'oddamu n'ozuukuka ne mutandikira we mwakomye. Bwe muva ku madirisa ne mugenda ku bathroom. Floor yange zali floor 4 naye ne bangamba nti no ogenda okola from Monday to Friday ku floor ya wansi. Then another week like that. Not every like si mulundi gumu ku floors 4 zonna. Nasooka ne mbikola like floor zonna nenzikolako. Naye bwe baamala ndowooza balaba like nsobola bimanaginga ne bampa days. Netubeera awo ssaawa 10 nentandika kukoza bathrooms. Nayoza bathrooms 6 naye kyanyamba nga nze byali clean ate ng'olwedda abaana bamaze otuyitiramu kino omanyi okuba endobo nga tetumanyi ndobo kyeki. N'okuuta n'obula kugwa w'oli okuutira naye bwe namala obutegeera nange nensira nempisaako mpolampola nengenda. Yendobo? Endobo. Naye emyezi 6 gyantuulamu. Gyasooka? Gyantuulamu. Nasooka nembikola bulungi for 6 months. Already probation ya 6 months kati eba eggwawo. Okukakasa nti katono ajja sobola kukola. Ajja sobola. Kati bw'oba tosobola after 6 months oli wadde mba complaining I'm not going to manage bakuzeyo office. Kati bw'oba omalako nga bakama wo bakuba eri ku office nga bagamba she's going to manage. Okay. Nga wokikuba kati. Kati myezi 6 bwe giggwako nga bakuba yesimu. Yes. Ne bagamba ono mulungi. Ajja kikuba. Ne tumalirizaawo ssaawa 11:30 nze mbanyuka. Kati ssaawa 11:30 nga nnyuka abampa caayi
kati the second day ne bantandika okungamba omanyi okufumba inogenda mufumbiro jukira company batuyigiriza nti no bw'oba omanyi okufumba togaana because oyinza okusanga ekiyumba ekibi nga bamma emmere bw'osanga bamma emmere awo ofuna opportunity bw'oba omanyi okufumba nga osobola kuba nga weefumbira naawe okola ki ng'olya good chance nze ekiyumba kyange kyali kirungi bwe nabagamba amanyi okufumba ne bampeereza that chance y'okubafumbira tulira wamu bateeka ku tray ne tutuula ffenna twaliwo abantu mu nyumba nasangayo abantu mu nyumba 13 like mama n'abaana be then n'abazzukulu but that day bonna baaliyo bo bafuna omugenyi bonna bavaayo bonna balina omutegeera bonna n'abaana bonna kati bonna bavaayo 13 naye saakitya nali manyi era tebabeerawo ne tubeera awo the first time ne bafumba second time ne nfumba okufumba simple food rice and chicken ne nfumba ne mbajulira ne balya n'ekitambuza bwento I was okay nali bansasula bulungi kyembasaba bakimpa sitoma buli kimu babadde bakimpa in time ne bwe ndwala bansijanjaba akati emyezi 6 giweddeko bakonfaminze nti kati omulimu ogufunye kati obugenyi obuvuddemu kati sawa yakola muganda wange olina okukola tewali byakwetaaga no shortcut olina okukola ebyaddala olina okukola but tebantenga aka pressure kubanga bangamba nzuka na morning osimule ozuka sameka bangamba sawa 12 nga nebaka sawa 3 bwe mba siri ku simu sawa 3 manno owebake ozukuke 12 n'ekigumira jukira twagendera mu winter kati mu winter I think ne babeerako next ne bagamba winter empewo nyingi ne bagamba sawa emu nenzuka nga sawa 12 ansiimuula nga nfumba chai bazukuka like mama ne baba bazukanga sawa 2 naye baba kugamba nti no nali nkyali mupya omusajja yazukanga sawa 12 nangamba togenda zukanga sawa emu zuka sawa 12 nangamba it's fine banange ne bwe mba ne basitulo banange 12 mba nazukuse banange bo papa sina nalwala n'okwekanga mba ngugumuka buli sawa seba alamu nze satekanga kuna alamu just simanyi just nasukanga emyezi 6 tulo twambulanga sebaka sebaka mwenye kutunula for 6 months nga tewebaka nenga just tewali nga bana mwe mututiisa mama nyabo abana bakukanga olaba we basawo soko gendeko mutoyo olabe wali omusota kati nembeera mu bifaananyi ebyo abana ne batutiisa kale waliwo abana bali obubi olaba biraba naye bwe following stories z'abaana akatengo kakukwata nze tulina natya nentuuka n'okujoininga Mutundwe church nga tusula tusaba kusimu nga sebaka tulo wadde okuteekako tulo wadde like this nga nsula ntunula ne bukya neddayo okukola nembeerawo nga sebekerako ddala nze naye mayingana nalwala okay abaana bano ogambye bantu 13 ogamba bona baali babeera kweyo flat oba ezindala zaali tezina basisulamu kati bazisulamu buli mwana alina room ye buli bana abalina room zaabwe abambuka ne bambuka abawansi ne babeera wansi kubanga mama ye yali abeera ku floor yakubiri waliwo abaali babeera wansi abawala abalenzi ku floor yakubiri n'abawala abalala yakusatu nga nze mbeera ku yakuna osula yawasembe eri waggulu okay tweyanzege ku Troners kwe tuli nga tulina house manager bemuyita bakadama embeera nga bwetambula atubuulira olugendo lukuva lwe yatsimbula wano 21 n'agenda n'atandika occapa ng'anoonya 10 olumanyi ebintu byakunoonya ssente alatubuulira kyali kitya waliwo atugamba olaba omusota nga gugwo gujja nogaabana abaana balabirira misota abaana balabirira pusi abaana abaana babonaabona for sure abaana gye bali abonaabona n'abaana bali obulungi nabo gye bali naye okusinga abaana abangi babonaabona gye bali okay tutambudde tulaba nti
emyezi 6 giweddeko kati kukola otambulo tewalimu temubeera mu mbeera myezi 6 bwe gyaggwako mama yali takyakugoberera nti wanukola bwoti ba kujja kucekinga oba wayonjo. Mama wange yali very calm nga tabikola kale. Mama ye muntu gwe bazaala yekka. Mama we yamuzaala yekka ye mwana muwala yekka. Ate mise babazaala babiri, the brother naye. So mama bambi she was amanyi omuntu kyeki. Ne Mwarabu. By the way, nze naye njagala nababuuza naye muli Bawarabu? Tebeeyisa nga Bawarabu. Oba half caste? I don't know. Banange balungi. Ate omwami? Simanyi. Naye bambi. Naye nababuuzaako ne mbagamba naye Abawarabu abalala nga babi. Nabo ne baŋŋamba kino ewamwe temulinayo ababi n'abalungi. Mugamba yebwe. Bakusobola. Kubanga ndowooza nedda. Maybe batugamba abamu nti oba oli awo abamu abo baba tebakulidde mu nsi yaabwe omwo. Kati nga bakomawo omusajja endowooza yali musirikale atambuddeko ensi eziwera abaana be basomedde mu nsi za njawulo. Oba oli awo nga embeera agimanyi agitegeera. Embeera agimanyi ate omuntu ndowooza yes waliwo abaana abakolera abamagye naye nga I think babeera omwo mu Saudi tebagenda mu nsi ndala. That's why bamistreating abaana. Waliwo buli mwana embeera gy'anyumyako embeera ey'ekisiibo. Embeera y'ekisiibo eyo akaseera ko bwe katuuka kiki ekibeerawo ekyenjawulo? Ekyenjawulo ekiriwo like banange kati nze ngenda banyumiza ekiyumba kyange naye buli omu amanyi engeri gye kimunyigamu mu kisiibo. Ekisiibo mubeera kukola 24/7 naye nze kugamba nti no nafuna omukisa bampanga time y'okuwumula ate nga nkola ekisaanidde nga sikola nnyo naye abaana abalala teweebakako. Olaba nze mba nzikuka nga abaana bali kwebaka kati waliwo abaana beebaka ku makya nga tebeebaka kiro nga basiba bakola basula bakola baba muwadde okwebaka asobola kwebaka like nga 3 hours n'atandika okukola naye nga ekisibo banange batuvuga speed teweebaka buli saa baba bakuyita manya fumba kano fumba kalinze babadde babyefumbira. Lwaki wakomawo mangu? Oyagala nkugambe? Kale it's like nze bakama bange nakugambe nti no bantu balamu bawasayininga 2 years that is 2 years. Kale bo bategeera what made kiki kyali because juka batuwa ne what there is waliwo form gye batuwa ng'ekwatagana na maids. Maids kyalina okubeera maids omukwata otya ebyo fe kampuni yaffe ebawa ekipapula ekyo ne bamandi bakikweka wansi w'egundi bw'atuuka omujjanjaba omuwa buli kimu kye yeetaaga oba bizigo oba ngoye oba nika oba buli kimu omwana omuwala kye yeetaaga babiteekako wali. Nze buli kimu bakimpanga nga bwe kisaanidde era bwe kiggwako tebangamba nti nokukola ku salary wo ogenda ogule bye weetaaga. Nedda mbakuba ggwe nandibagambye bannaaye mwongezeeyo. Nedda mukulu wangi nange ndi muntu nina omusaayi famire yange neetaaga baganda bandi banjagala. Otegeeza ki bw'ogamba nti naawe oli muntu oli musaayi olina omusaayi? I'm a human being nina okweyagala. By the way li teweeyagala obeera wamu ng'otudde maybe bw'oba otambuddeko like ogendako mu mall ne mutuula teweetala mutuula naye wano weetala odde n'odde eri kati nvudde waka nenzijja wano anangambe tino tufuluma. Banange we are free Uganda tuli free weetala nowoneka kufuwako naye bwe namukimba maybe bw'omufunye chance nga mugenze ku shoppinga like ebyokulya byawaka awo otambulako naye eva mubeera ate olulimi tebamanyi Luzungu simanyi Luwalabu. Tewakwatayo wadde katono? Nali seetaaga kyagala wangi. By the way abaana bye bayitangamu famire yange yali nnungi naye abaana bye bayitangamu nenfuna okutya. Kati bwe nafunanga okutya ne bakama bange bambuuza naye ng'otya nnyo kiki nembagamba they are killing my sisters are dying.
nga nkaaba by the way ndaba omwana bamukola ebintu nga nkaaba no bambuza obadde kingambalaga ne bambuza but why naye mumanyi bangamba si bawalabu ababikola these are not Arabs ne bagamba baki manya bava Yemen bava there's some countries bamanyi wali abantu ababi ninga basenga muno tebakiriza mbu abawalabu batucharinga bebata abaana tebakikiriza olaba recently wajjawo omusajja nga yambala nga abakyala neyebika mu maaso wona neyebika nasigala nga bwe twambala bweti ng'ajja n'akonkona ng'omanyi oba mukama we yaza oba mugenyi walayo oba ogulawo bwoti ebisonga bye bikutandikirawo okufumita ng'akufumita ebiso n'ofiira awo ate nga tewakyagenda nakutwala n'okusangawo ng'ofudde banange bwe nabiraba banange sinze nali nzunga nabo nebagamba siina gye ndaga mungende mundeke ate ne bwe mundeka mugalewo buli wamu ate temukubira amasimu bwe muba mukomyewo just muyingire nze nja kumanya mwayingiddewo nga sifuluma naye ensi ezo zaakula singa ensinga nga ensinga Dubai sizabawarabu zaakula dda singa bategeera nti omuntu akola ekyo si waayo singa babafuna dda anti kati bw'ogamba Dubai ate kati ffe tuli mu Saudi Arabia kale tugambe ensi z'abawarabu zonna zaakula dda anti zaakula dda naye Saudi tinakula ekyali nto ekyalimu abatujju ekyalimu abatujju naye bo tebakiriza mbu abawalabu be bakikola bagamba mbu si bawalabu tulaba nti wagamba ekisibo babavuga supiidi kuba tetwategedde oba 120 bameka era zonna kubanga tebakuwamu ka break time no tebakuwa gwe ng'omuntu gwolina okwewa n'obagamba oba ngenze mu hamaama mu bathroom nogamba ngenze ku bathroom ate sinotulako naye eva ffe bakadama tubeera ku simu tubeera ku simu ne bwe ngamba nti nongenze wumulamu siri mu TikTok ng'owumula tete oli ku TikTok n'otula mutoyi ng'oli ku TikTok kirabika ekintu kyakwata buli omu oba kati kiringa bwe tunyumya ne famire zaffe because bw'obeera mu nnyumba ne baganda bo anytime muba munyumya ono n'akucokooza ne munyumya kati that's our phone kati esimu yaffe kyebuli kimu like tunyumya n'essimu zaffe n'okeera ku live n'obeera okwo ne munyumya there's some nice programs ku TikTok no joininga ne mubeera okwo gwe weewa limit nkomyawa nkome wano tandika ekirala kyandeeta mpaka kuwulira bubi ongi sikoowa paka kuwulira ku live n'abaana batuvuma mulekeraawo omuntu najja ku live yo n'omuvuma by the way guys muba mumanyi nti nomunyumya n'abantu abakulu eno wali like mutali ku social media muntu mukulu tewali mwana ne bambe mustoppinga emize gy'okuvuma ng'ogizze ku live y'omuntu n'akuvuma they will invite you n'oyingirawo omwana n'ayingirawo n'atandika okuvuma takumanyi tomumanyi guys stop it waliwo n'oggaayo avuma bakadamu leka bavuma nenkaaba n'okaaba ng'okaabira kinaawe ndeka abaana bavuma mumanyi oyo omwana akuvuma n'ogamba nowetunula n'ogamba really kyebanvumye kyendi mutegeera naye bakugamba dino just this is social media when you give it time you will enjoy naye mutegeera oyo avuma n'obeera nga olisaakumanyi n'okumanya mwana tubeera n'ebizibu mutulekeemu bagambe mutuleke tubeera na stress mu kifo ky'okujja atisi ne tunyumyamu nenkubulira byempitamu ate gweotandika okunvuma mwana social media mukikozese bulungi mulekerawo tuvuma mulekerawo kunvuma yuka guys stop it lekerawo kunvuma nze ndi muntu kimaze kidamu tutambudde mu kiyumba kyaffe tulaba nti omwaka teguweddaawo omwaka guwedde omwaka gwagwa bulungi ndi bulungi aba embalasi mu second year simbula kati second year neera nakola mirimu gyange bulungi neba nange Trina omwana kyeyankola Tronas omwana yansanga like oba basooka ne bateesa kino kyebagenda okukola I don't know I think kyekyasooka okubeera mu nnyumba nga nakatuuka okwekanga nazuuka bulungi ssaawa 12 nga bulijjo anti oba opakuka nze nali nfumba chai gawa
it's called gawa okifumbira 1 hour and a half ngamba n'ozuuka nsooka nfumba amazzi then ntabula ebintu byawe nteekeko nagamba kanzuuka nsooka ngende nteekeko gawa oyo then nkomewo nsaale sasaala nenzuuka manyi nga wakazuuka mu buliri kale saafuna time oba nsituke ntuule just nafubutuka bufuutsi nenkirira amadaala nentuuka saateekako na light nateekako ka light just ka dim light kati nenteeka nali ntaddeko amazzi nga ngenda kufuka mu kabako amazzi nga gayidde nga ndi kutabula that gawa kati bwe nali ntabula tulo tuba tukyali oba mu mutwe kati nali just bw'obeera mu nyumba omanya abantu bonna bakoze eki beebase naye nze nali sikimanyi kino bano bantu bwe mba nzukuka bwe baba bagenda kwebaka kati nanzuka saa 12 ate nga bo bakayingira mu bisenge byabwe kati nze simanyi nga manyi buli omu yeebase then bwe nenkirira amadaala speed nenteekako caayi awo kati omutima nagugamba nti no kyukako emabega nze nyumiridde awo ku sink omutima nagugamba kyukako emabega nenkyuka emabega banange nagenda kulaba omuntu nga yeebuse black ng'akutte akambe bw'ati nga nsemberera nengamba oba ndaba bubi nendiramu nemutuna ng'ajja nga nsemberera bwenakoma otegeera baanamwe nakuba enduulu ne bwe nkuba enduulu tewali agenda kuntaasa buli omu abeera mu kisenge kye ng'ajja buzi ng'akutte akambe bw'ati ng'akakutte bw'ati just like this ng'ojja okufumita omuntu nakuba enduulu n'engwa tewasobola kudduka kubanga tulina wogenda kufumbiro sisobola omulyango ogumu era ajiridde mu mulyango ogwo ansemberera sisobola kudduka kale ne bwe ngamba nalidduse n'ebigere byatise busaasituka jjukira nina mukali nkya nnyo najja nansemberera kati bwe naggwa najja nankwata kati bwe yankwata neyeebikula bw'ati nenga mulaba nenga ndaba like oba nawunga nga ndaba ebintu binsalasala mu maaso naye nga amulaba neyeebikula bw'ati nga ndi wansi olwo nga nkuba nduulu amanyo ne geesiba kati maama we bwe yajjira namubuuza omukozi eki namugamba leeta amazzi ne banteekako ejjiko mu mannyo naye nga nkyakola nga sikya nawunze dda nengamba bano bantu bagenda kuntwala mu ddwaliro oba keekabadi nagamba nedde mukezi teweezirisa wenovaawo awo naye nga ntegeera naye nga kati ndaba abantu nga bampitampita mu maaso awo olwo bamba nzigisa ng'olaba bintu by'otategeera naye nga mpulira namubuuza omukozi kati bwe kaamala ne kaali kawala ka mu nnyumba kawala kala second last born kali myaka ngemeka ali myaka 23 naye kati ni kato naye tebagejjaye nateeka yali fayira zino fayira empanvu nateeka nga wali kati mami we bwe yagiraba namugamba kati obadde ogezaako okukola ki abo ne bampa amazzi ne bampitaayitaawo ne kangamba I'm sorry I was just kidding it was very beautiful early in the morning just I wanted to joke with you nga sisaana kumuddamu just mutuna butunuzi bwe nti mama najja ne bankolako mangu nga sirina maanyi awo nensirika nengamba bwe nzirika bino ebyaddala bagenda kuntwala mu ddwaliro ngenze mu ddwaliro nengamba nedda mama nangamba genda mu luumuyo Trina nayambuka amaddala nga sikyategeera nga nkwatiriza nze nagendera Trina nenkwatira amaddala nentuka mu luumu yange baana mwana kuba omulanga nengamba ate ng'otuuse mu luumu yo nakuba endu nengamba nabwe omuwala bansise nengenda ku live emu nembagamba omuwala abadde anzise n'akaaba nenkubira ab'ewaka eno Uganda kati bwe nakubira bali mu pati ya graduation ya sita wange tewali yampa amatu nenyongera okukaaba nebulangamba kyaye tebampadde matu bali mu graduation party buli omu agamba nze ngenda mu pati nze banange gawuno biki kale bali mu pati ebyo nakabira ddala nenkuba omulanga nengamba which means tewali asobola kunyamba ewaka leka ngume nfe ku lwange banaalaba mufu nembaleka ne ba celebrate nga zeya parties nembeera eno mu kiyumba nembeera live awo abaana bangumya abaana bagamba nti no bagambe bakuddeyo ku office olwo ndi mu second year nembagamba nja kuguma ekyandeeta nkimanyi so long as tebantusizaako obulabe abalala abaana ne bampa advice ebyokukola nembigumira kakati
omwana ono oteredde oze musensezo ovudde mu lw'omulyo waddamu n'omulaba amangu ako kubanga mbeera naye mu nnyumba talina gy'alaga n'akugamba atya nange omuwala bw'omulaba edduka daddy we yangamba nti no I'm bad kanji you're bad lwaki otukubira kerere nga twebase ate owooza n'omuwalabo ate olina ogwowoleza ate saamunyega saayagala kuteekawo mbeera era it's true I'm bad because naleekana because natya bo bamanyiire okuta omuntu talina okutya naye nze mba atya nagamba mbandi naye banange kubeera mbadi yeetonda era bwe yangamba I'm sorry ngamba it's okay naye kati ogenda kunyigira omuwalabu mu nnyumba ya kitaawo oli mu nnyumba ya kitaawo era oguma ne bw'onyiga gwe weerumya obulamu bwo ojafuna ebirwadde badde eri nga bagamba ono kadde amalabika byakola tabitegeera yeebuza ffe tubeera abasiru nze mbadde musiru for 2 years mu kiyumba oli abalina abasiru for 4 years 6 years 6 years waliwo abagamba paka last banvuma obusiru mu nyumba nesta simanyi lwaki banvumanga obusiru because kale nze era kifuna linga omusiru nefuulanga omusiru mu buli kimu nga sisobola baogaana anti bw'oba mugezi tomalaako awo mujja kwetwala mu kiyumba naye nasigala ndisookamu kyeboogera kyenkola oba nkoze mistake I'm sorry nange neetonda kubanga nange nkola ensobi naye wadde bo be bakoze ensobi nga nsigala nga nze neetonda omulabi wa Tonaz Media tukyali ne house manager bemuyita bakadaama atubuulira embeera ebintu byatandika bulungi naye webitulaga birabika bigenda bongeramu kasukaali kamunnyo kamurali bigenda bigiraagiramuko naye nga kyonna kyekiri abaganda baffe mwenna abali eyo tubaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala tukyagenda mu maaso tutambudde tulaba omwaka tugutuuse makati ogwokubiri oba tegunaba wakati nga gukyali kale lemise nga nakaweza emyezi 8 natandika okufunamu ka challenge awo baba natandika naye batugamba nti omukazi bw'abeera mukakamu omusajja abeera omusajja bw'abeera mukakamu omukazi fire naye my mama she's good up to now I'm chatting with her naye ndowooza ekirungi mukazi n'aba mukakamu abakazi bavuga omukazi akuvuga speed n'ogamba what is this kyembadde ngamba nti kati kusinza olugendo lwe tutambudde nti kati towezezaawo omwaka gumu n'ekitundu omwaka gumu n'ekitundu kati olwo tulinayo emyezi 6 contract yaffe tugikube wali naye nga before myaka 2 awo kale mu myezi 8 netandika like baba natandika okunkyukira ninga simuwabudde nansumbuwa nnyo naye ng'amanyi ekyandeeta ate ng'amanyi kituufu omusajja ono bwemwese omusajja w'emyaka 96 96 naye ng'akugamba akyakwagala kagamba atya nkwagala ampita nga Julia I love you Julia I love you Julia baba nafuukira ekizibu baba bw'oleeta caayi nze nali sibimanyi nga nakatuuka mbwe ndeeta caayi nga nteekawo n'agamba soko tekemu then onyweko engamba oba balowooza nina byemuteereddemu nenteekako nenywa banange baba agenda kusiba nga musanyufu kubanga onywedde ku caayi gwagenda okunywa gwe ng'olowooza omunywako kubanga atidde kumbe ali mu birala nzaka nembuuza ng'abaana mmwe ono omusajja agenda kundeetera obuzibu buli bwavumba kyagamba soko onyweko just katini n'abigamba mama nga taliiwo mama wadde wali mu kisenge akyebasi mama yasembayo okuzuukuka baba azuuka ssaawa emu mama azuuka nga ssaawa 2 oba 3 nagamba soko anywe nanywako emirundi 2 naye ogwokusatu namugamba Allah haram namugamba no haram I'm your maid I'm Shagala I'm not supposed to share with you in the same cup nagamba no it's fine it's okay yamemu kazungu kati are retired retired myaka 97 naye nga mugumu ali strong kubanga yankwatako lumu ne tufukaana
Wanji kaina amaanyi gwe netenda nina amaanyi naye bwe ntuko okutya amaanyi gasigwamu kaina amaanyi gwe kakwata omukono mama ngamba kawedde budda etwegoba wandina namenyeka n'okumenyeka ku madaala nga mama taliiwo. Mama nga sometimes mama atera agenda wake waabwe because mama we like the grandmama w'abaana mukadde nnyo kati abalina ogenda mubeereko sometimes. Kati bw'agenda ono asigala wano banange mbeera mu kutya. Abaana ate abaana babeera mu marooms gaabwe jukira kati mama bw'agenda nabali bonna ne bagenda tusigala waka abantu bana akawala kamu n'abalenzi basatu ne babeera mu ruumu zaabwe bavaayo kulya nakuddayo kati okukomawo mu sitting room ku ssaawa 9:10 naye ssaawa zonna za kumakya banange mbeera mu kwetala katengo k'amaanyi baba ayagala obeere nga weetala buli ssaawa ng'omuyita mu maaso nga ate nga tolina kyokola nze naye sirina mirimu kiyumba bwe maliriza okukola mirimu gyange kufumba mu ruumu yange aba ayagala kutuula wali mu ffumbiro ng'akutunuulira otule just tebakwagala ku ssimu essimu yo bajjingananga n'akatuuka bagamba essimu yo mu ruumu yo obwedde ne ku office company batugamba essimu yo mu ruumu yo olwedde nga nkimanyi ogisanga mu ruumu yo esigalayo buli kimu kikolere mu ruumu yo naye tofuluma n'essimu wa wano oba ozze kukola yes era nga nange nakimanyira ne bwe ba tebaliiwo nga bagenze like out njasingaddewo nzeka nga mbeera nayo naye nga kamera weeri bakulaba nti olina essimu batugesa ne bandeetera kamera nga nakawezi mwaka gumu n'emyezi 2 ne bandeetera kamera mu kitchen kadati kamera it's not like mbu tisiddamu okozesa essimu kubanga nabeeranga ku ssimu nga nfumba ndi ku live ku TikTok live nga nfumba nga bandabira ku masimu gaabwe olwedde bandabiranga ku masimu gaabwe but there is time batuuka ne baleeta kamera naye kati bwe baleeta kamera ne ngamba you need this camera for what mama yafunyemu like okwekengera naye nange nali already nga ndi keen nga manyi kiki ekigenda mu maaso nga baba simwewa nga tusiiba twetala mu nnyumba ne baba ne bwe mala emirimu gyange mu room tajjaayo abaana mama waliwo bwe yayambukayo allah agamba leero kaweddemu baanammwe twagala ssente naye bizibu asanga nga tosibyewo nga lwaki sisibawo nti eva rumu yange mba ngisibye kati batuuka ekiseera ne tulwanira ekisenge kyange lwaki ogalawo ekisenge kyo ne mbagamba mwampa this is my private room mba nina okugalawo you don't have to lock your room ngamba mwagala kunkola ki awo jjukira nsemberera okuvaayo kati mbulayo ng'emyezi 8 awo room nefuuka room tolina kugenda mu room yo tolina ogigalawo gyekanga eri open omuntu wayagalira agenda checking ebyayagala mama nesimuluza ne bakijjamu olwo yangamba mbu oluusi bamanyi kukuulamu bi locks ezo boba anti ennyumba yaabwe bagikola kye baagala bampa ekisumuluzo nedda ekisumuluzo kyali kyasikatira nga tekivaamu kati nga tebalina engeri gye basobola buli bwengenda nga ngalawo nga bibaluma kati ne bafuna oba bateekamu ki ne bagulawo ne kivaamu kati nze mba amanyi nsibyewo kumbe bwe balina ki ekisumuluzo ekirala maama oba tomanyi bigenda mu maaso bagenda mu lumu yo ne batankula ne bakebera even if you check nothing. Omulabe wa Tonazi Media ndowooza emboozi ogiwulira bwetyo bwetambula nze ndaba bwe tusemberera kakaawa otunywa tuwera nsooka but si nnyo kubanga gwe ng'omuntu oba olina okwebereramu ate ng'omanya ekyakutwala nze baba namulaga nti no ne bw'okola otya bwe mala emirimu gyange nze sijja kutuula mu nfumbiro ekyo nakigaanirawo siyina emputu naye zo nazifuna kubanga simanyi kyonjagaza nga maliza okola emirimu gyange tewali aliwo oyagala nsigale mu nfumbiro nga bw'ontunuulira sibo nga waliwo emiryango like emiryango 2 waliwo woyita wano ng'ogenda mu sitting room na guno ng'ofeesinga mu kitchen ate wentula direct otuna sitting room omusajja atuuka ekiseera n'agulawo nga just bwe mba ntudde ng'alina okuntula nga ali ku screen nange mukulu kye namulaga n'ensusa entebe n'engijjawo n'engiteeka nga wali batugamba nti abaana abamu bagamba nti bamama bwe baba bagula engoye babagulira ziri nga wenna obuliramu gye bali ababikola gye bali ababikola era like
abawala ffe like abannayuganda tuli bawala bagimu. I think tewala ali mu kiyumba nga mutini ne bw'abaayo kyekikula kye naye most of like abangi banene. Kati obuzibu obuli nga wafunye mama nga already ng'omusinga obunene tebalina bubi na bamama abamu ne kasikini tabwebeze mama nnyabo nga tuga ekiseera nga tulinawo pati ne bangula uniform already olina okwambala uniform kati bwangula uniform eyo ne baginetera nga enkwata twaddeyo ne bagulayo endala enombi ne bagula extra large ne bagyeta nayo ng'enkwata tugende tumala gagendawo naye bwe twatuuka pate wallahi bandeka mumufumbire tolina kubeera wano teri kufuluma tovaawo bino ebikukutte bwe biti tovaawo beera eri ne bakola pate zaabwe nga ntudde bakima byakule ne bagenda bakima byakule tewali mulimu gwe nakola naye pate bwe yagwa maama nnyabo nagamba kuno kwe kuwumula kwe mbaddeko banange nakola olina okutegula those glasses zonna kiyumba ki nga wano wonna room yonna yabaddemu abagenyi olina okupikinga those glasses nakola ndyoko nengamba zino nze ndidde otuuse emyaka contract yetuuse okuggwako nga tebaleetangako omuntu mulala kubanga okola naye nasayininga nzeka era nina okumalawo nzeka. Tulaba nti tusemberedde kubanga tulaba kati emyaka tugambe nti osigazayo emyezi ng'ebiri wabagamba nti wayi kati naatera okugenda banange bw'oba oyagala kuvaayo ng'owule like bw'oba tolina like batukwatagana bulungi ne bakama abo banange toyogera n'oba okwatagana nabo tubateeka ku pressure tukimanyi nti ffenna twagala kugenda waka naye bambi naye kiki ekyagala kubazza waka sooka okuli kati nga ggwe nebuuza nange njagala kukola naye kati ekyankomezaawo already contract yange yabadde egamba nti nonina okudda lwaki tewagamba kampani tunyongere ne kampani nze namala nze sirinyanga ku kampani nakuuma okulinya kampani nga nakatuuka mu Saudi naye maybe anti nakugambe nti no kisinziira bakama abo bali batya nze abange contract bo bwe banzijukiza n'okunzijukiza yo contract sayininga nga nfuna omusala ogusembayo because contract yange egwawo 24 nga January niyo nsayininga ne bagamba when are you ready to go kogwe ne mbagamba because contract yange yagwa ku Monday nga ndaba ku Monday mbadde siri prepared ne mbagamba Tuesday olunaku lwe bagamba lwe bagenda ne basala ki ticket guys abaana bali mu biyumba mwagala nnyo okushoppinga mufaaki n'ensi fena twagala ebirungi naye nene Kampala ebirungi gye biri ate nga birungi bisinga n'ebyabwe anyway kisinziira gwe kyoyagala oba oyagala kushoppinga you're free to shop nenze sa shopping like ne bakama bange tebanshoppingira tewali kye nali njagala just nali njagala vaayo oyagala kudda waka yes ate nga siri ku pressure tebantadde ku pressure si mu bubi nga just nga ndi free nagamba nze ngenda kuddayo ebirungi bisanga ewaka nengenda nakola ki nagenda nengula kesi yange ne bantwala ne bangamba nti nowuli oyagala shoppinga ne bagamba no I don't want to shop I want to just buy for the traveling bag period nengenda ne bantwala ne tunoonya keesi mu mall zonna ne zibula then like tomorrow ne tukomawo ne tugula ki ne tugula keesi n'ebirala bye njagala ne mpakinga engoye zange zokka bannange wadde buli lugoye lwe bangulira saatwala kubanga nali saagala nali sibyagala kati abo obuzibu bannange nga bansiibula baanamwe towaananga muwalabu mbu mulungi omuwalabu omulungi nga muli wali omwokola ng'okola kubanga akwagalako omukolera nawe omwagalako ssente awo bwe bamukwatagana ne baanamwe ku ssaawa y'okukomawo guys ne bwe bantenda nkomewo siddayo wanje siddayo ate sigenda kuddayo kaddemu ako sigenda kudda mu kiyumba kye mbaddemu ate sidda Saudi siddayo nenga wandyetaze kudda wala nenga si Saudi no guys bagamba nti no yes mbawaana mbu balungi naye nga
mu bulungi bwa like mu bulungi bwe bandaze at the end ate ne bandyamu olukwe. Nga family bo bwe bagenda kukukola ekintu basooka ne bakiteesaako. Kati olaba mbagamba balungi naye byonna bibeerawo mu nnyumba bonna babimanyiiko. Kubanga bw'okola akasango katono bonna bayiika. Obanyonyola lwaki okoze omusango ogwo. Bonna ennyumba yonna n'ekuyiikira. Lwaki okoze kikyamu. Oba okikoze ne weetonda. Guys naye nze mbadde sikolangako mistake. Sikolangako nsobi. Naye natuuka ekiseera oba nakola kale nobo bagala kusaaga basaaga nnyo ne bazadde baabwe kati nange bansaagirako kati nange one day yali winter ne mbasaagirako ne ngamba leero kandabe bano bantu bali batya banange tosaagaga na Muwarabu. It was like winter mu mpewo kati empewo bwe yanfuuwa engeri ennamu outsiders olubuto ne luzimba kati bwe lwazimba omanye bya TikTok niteka ku status yange WhatsApp nengenda ku TikTok ne shooting of video mbundi lubuto n'ensindika eno nayo fire kati mu kiyumba kana akawala ke tusaaga nako ne kagamba do you know what I'm pregnant Rwani yesawa ne mulaga live ngorede nali nyambadde dadde naye sabade uniform nayambala ekitete because was cold nga ne service ekitete nga ngolaba chifu ndi pregnant kati nesimu ne mulaga already ne kuba ekifaananyi naye nali nayo omukozi wa jjajja waabwe yalaze kundaba nga mu Sri Lanka amanyi mu kazungu katinitini nagamba but why are you doing that ne mugamba just I want to trick these people nenkalaga nengamba you see ne mugamba don't tell baba quiet yadukirawo yabagamba mbujale mbunze ndi lubuto bujulia fi baby mwe olozali nga sawa satu twayambuse da mu room yafe duka bwe mbangeze mu room yange sivaayo mpaka encha ne bampita nengana ne bakuba masimu nengano gakwata simu nenjijako bagamba bituufu bino basula tebebase ono omusajja akayangamba please you put on your phone you just pick and see what they are telling you mbagamba nothing I have to tell them paka macha omuwala yantextingira ngamba ntino nentuuka ku macha nga tona tugamba ni yakuniza olubuto olwo nentya kati bwe namanya ntino kunzita kati nemusindikira message nemugamba I was just kidding like the way you used to joke with me. Tebakutwala mu ddwaliro okebera bali bagenda kuntwala omuwala yali agenda kerenca ajja ntwale nembagamba kati bwe nakera ku macha olubuto lwali flat nga tewali kiriwo nembagamba you see nothing is there naye bwe tosaaga na Muwarabu ennyumba yonna yakola bweti nekyankalana nyabo bali balowooza lwani simanyi ate nabo basiro ate nga bebangulira ne pads nabo tebalina reasoning wadde bagamba tino ffe tuli basiru nabo tebalina awo nengamba kituufu namwe muli basiru ngaffe ako nenkabuuka ako nekaggwa kati tusemberedde awo tusemberedde contract egenda kuggwako baba bambi yampisamu bubi awo netwetwala mu nyumba natukesa ne mugamba haramu sisobola ne bwoba ofoota naganirako ddala era yagala kusiibula ebyaddala era yagala kusiibula ebyaddala mba nange nasibanga ku live nga nkaaba kati laba fayo endala yange saakulabako nina live zengendako nokaaba nenkaaba naye zino ezekikulu tubikola okay so nga before TikTok ino nga like wale social media zetugenda abali abana ebyokwekwana nenjoyininga live emu waliwo omusajja simumanyi mayi bya live na inviting nga netugenda nate nekukungwana from morning twatandika sawa emu paka sawa emu yakumacha naye nga tonakwanika nga tuliko apa naye nga tonakwanika nga gwe kenyini tolaba kukkiriza nti bankwanye naye bali kunkwana ddala olwedde baagala kumpasa gwe nja kutumirako omukulu soko lindeko natubeerawo awo enjagala awo omusajja hello Sasha mu luzungu no netwekwana mu luzungu I want you to be my wife I'm coming mwana gwe nkamwagala tupikinga ku airport abasajja be Uganda musaleka pressure naye kambuuzi nga gwawo tonaba kukkiriza nti kituufu kati bankwanye nzikiriza this is social media nawe
banange buli gwe balimba ku social media bagenda kuwasa kawedde mudda. But they are true. Waliwo abali mu true love. Nga byadala abaana beeyagala. Ne waliwo like ali ku bibye. Kuisa mugali. Yes. Vibe. Kati watu chikuwa ku vibinga. Kati wewe sigasa shabana kawedde. Obowedde. Netwe kwana omusajja nankwana. Kati twateekawo mbu anaasooka okwebaka agenda kukola like oba agenda kunyimbiramu nga bw'obimanyi bya social media. Jukira abaana nga mu comments babeerawo awo nga bw'aba promising I'm going to take Sasha. Musajja ali awo. Oba wa Masaka ba Mukono, I don't know. Netubeera awo. Kati nga simanyi bakama bange bali ku live. Bakulaba. Nenze sijira mu video. Sijira mu video. Mbera mu audio. Netubeera awo n'asubiza Heaven and Earth biki kukyala nga bw'obimanyi bye mutulimba. Bye babalimba. Era kituufu mutulimba. Netubeera okwo. Nze sirimba. Ate tuli mu ssaawa za ssaawa 8. Z'ekiro. Onotiro zuukuka. Yes. N'omusajja netubeera awo. Kati nali ngenda kukola ssaawa zaali ssaawa oba 9 awo 10 nga ngenda kusaala. Kati bwe namaliriza ne mugamba kankomewo nengenda kusaala. Kati bwe nagenda kusaala nayingirawo mu nnyumba nayingira ku live na commenting na typing. You said you live Sasha. You are not going to even to see her. You are going to lose her. Even I'm going to kill her. Omusajja namanya byaba commenters namugamba nti na typing anagamba everyone who is saying that he loves Sasha, no one is going to, even your family, even their family is not going to see her. Omusajja nasindikira link mangu nange ngamba mbadde nakavaayo ate kiki ne sasaala by the way nentiddamu nendiyingira nangamba Sasha, do you know that person? Nemuga which person? Nengamba kebera mu comment section nemugamba who are you? Typing who are you? You want to know me? Nemugamba yes. Nambuuza mbu are you in love? Nemugamba is it none of your business? Why are you asking me? Nagamba Sasha, I'm telling you, no one is going to love you. Over you have how many boyfriends? Over you have a husband? Sasha, I'm going to kill you. I'm going to come and I kill you. I know where you are right now. Even I'm seeing what you're doing. And I know your bosses sometimes they leave you inside the room alone. I'm coming there for you. Gwe nagamba wa live so kogalewo blocking irawo jako live blocking na jako na blocking netugenda kuwa nagenda mu inbox yange nangamba Sasha, I'm sorry mbadde simanyi bino bigenda kutuukako ne let me pray for you buli kimu kigenda terera nemugamba bigenda terera gwe omwana yalemera mu inbox yange nagamba gwe Sasha, take care of yourself. Nagamba kawedde omwana nange otegeera ani ona akikoze sinakitegeera nengenda ku live nengamba abaana abaana aba social media biki nengamba nedda omuntu gwe nnyumya naye wano angamba amanyi right now wenda ndaba buli kimu nagamba kyaka wakozeeko ka video nga oli mu ngoye ezo nembagamba nedda sinakolako video nga nyambadde uniform bweti kati najja kati bakama bange shifuni bagenda ne bandekawo nangamba Sasha, do you know that I'm seeing you right now? Bakama uti baliwo nagenda mu room nengalawo speed nagamba even if you lock your room oba bali omukubaana bano. Yes, mu nyumba kubaana the same girl omuwala oyo yennyini akawala ako kennyini kana kagala kunfumita nze nga sinategeera nengenda ku live nenkaaba abaana ne bagamba nedda waliwo live tetugendako tukolerako gymming ne bagamba nedda totya ne basooka ne bagamba lwaki bagamba ne bakuza company kale abaana bateekayo opinion zaabwe comments zaabwe so gwe ng'omuntu gwalina opiikinga kyogenda nakyo nembeerawo nenkaaba nenga guys bagenda kunzita ate nkomawo mbola emyezi egi ebiri kukomawo bagenda kunzita ne bagamba no then waliwo guy yajja nagamba do you know what Sasha, give me their number mpa esimu yaabwe nenga bigenda tabuka sigenda kuwa namba ate company wagi informinzeko sisobola because enyumba ejja kujugumira kubanga nze manyi kibeera mu nyumba bwe wabeerawo musango nedda
nja kirwana nkimalirize naye nga nakirwana nga nkaba maziga gakulukuta bwe gati banamwe bagenda kunzita omusajja yangamba nti no gino omuntu ayagala kutata kubuulira ninga mu mwalabe we asooka n'akubuulira bayigawe n'entya kubanga aba yennyini yakikugambye so bwe kibaawo kikomaawo ningamba guys nja kuguma naye kati otegeera otya omuwala ono nti yakikola omuwala ono mutegeera na saakinga agundize ku tiktok profile ka profile ako yateekako ka profile ng'akute ayagala nnyo coffee nateekako ka profile nga nemutegeera nembala nenkoma nagamba baanamwe namutegedde yoli the same girl omwana abadde andinako ebbuba nze simanyi oba yakitegeera nti taata wakutawana I don't know. Not even like that. Jukira bo babakwanira tebabeera na ba boyfriend. Kati kimuluma okuwulira gwe wali wagamba I love you. I think kimuyisa bubi okusanga nga bangamba I love you. Sometimes jukira abantu tracking nze. Kyoyagala kuŋŋamba nti bo babafunira bufunizi namugamba nti ono oyo musajja gwagenda. Bewasa cousins ne bewasa bokka mu family. Bewasa bokka. Kale tugende wali nga ekiseera kituuse contract eweddeko nfuluma budde bwa kufuluma kati ekiseera kituuse nfuluma kati mpakinze bulungi engoye zange because naye sina ngoye nyingi ate nga ngoye zange zabwe nazirekayo tewali kinatwala maybe what I picked my smelling oil it's okay nekola kine parkinga nemanyi sawa yagenda bana muwanga bagenda kuzuka sawa 2 sawa kati namanyira okuzuka bukyali tukanasola ku live I think when asemba okugera naawo kati sawa 2 nenzuka nga bujo nenfumba chai ebyakakadama nze safuna time bu contract yange weddewo ntuule obanda niko okukola empisa embi like maliriza contract nasigala nga nkola emirimu gyange ate nga sibalagambo my mind ziriwa kanedda kati nibagamba tomorrow very early in the morning at 8 you are going nimbagamba it's okay bwezatuka sawa 2 nenzuka baba najja nangamba stop it nali nsimu nagamba bireke genda okole kigenda mulumi yona abiko werongoose tuula until otuukira ogenda kati I don't know oba baba yali agenze navayo nga taliyo kati mama najja kusawa 3 nangamba Julia era yansanga nga alina kwesiga bizigo nga nyambadde bwerere nadduka tebagala laba oli bwerere nadduka nagamba hari sula era nenyambala nenvayo omwana omuwala omulala najja nasula kesi yange najikiriza wansi ku madala nengenda nemanya ekiyumba nkikoze ki nembasibula bulungi netusimbula enyumba nenjifuluma netugenda ne bavuga emmotoka ekisawa kiri kumpi muwala we yafumbirwa ne bantwala owo muwala we kati ndaba bakola sign waliwo abakyala bali mu maaso nga bakola signs nga babakola signs simanyi netutuuka owo muwala we ne bagamba Julia yavaayo nenvaamu ne bajjayo kesi yange simanyi kigenda maaso netuyingira kyokka gwe wavudde eri ng'omanyi ogenda ku airport yes kati bakututte wano yes mama nangamba nti no Julia nampahaaga bambi yampakingira n'entende nangula negondi nagula n'omwana wange iPad netugenda kati bwe yamaliriza nangamba Julia I'm sick I'm going to the hospital nagamba mustashfa nomanya nti akulekedde nakutwala omutabani we n'akawala ako kawala kenyini netutuuka wa muwala omukulu nenvaamu ne basulako esi ne bajingiza mu nyumba nenyingira bulungi kale nze ndi muntu ate siri mujagujagu amukamwe nenyumira nebagamba you come nenzija nengenda kusanga abakazi 2 mu sitting room nebagamba come nenzija do you know English nebagamba no Arabic no nebampita nebagamba jangu nebanatuuka jamu engoye wanje jamu engoye I'm free ninjamu engoye because I'm innocent manyi sirina kyendina nenzijamu engoye baana mwe ne bankebera kuba nali nsibye obuvi yomene kujjamu engoye zonna obuvyo clothes zonna nojjako veil kuva ku mutwe nojjako nosigala nga bwoli ne kabaika nasigala ne kabaika banamu omukazi abakazi bankebera ne bakebera mu nviri zange ne bakwata mu matu ne bankwata ne private party zange ne mbagamba but do you know what you are doing
awo nenkambuwala ne mugamba do you know what you're doing, stop it kale gaba security basirikale nabagamba stop it oba nja kusigala mu nsibe but don't joke with my body nenkambuwala muko ne bagamba okay put on your clothes nenyambala engoye zange bananga wonawulira obusungu waliwo omuwala yatugamba abaana mwe bw'oba omanyi nti n'ofuluma ennyumba y'omuwalabu tukwata wadde n'akajiiko wadde these glasses oba bazikuwaleka awo nga manyi baana byakusaaga nali sikisuubira ku muwalabu wange ekitegeeza singa wali otutte bino bintu bye baakuwa kali kaweddemu nali nsigala awo mu kkomera bakusiba baana mwe nawulira obusungu but I know I was innocent and I'm free. I don't have anything natwala ebyange siina mu kipya neki ne bweba pini siina ne bweba pini yakwata ka veil ekyo kiwedde bamaze okukebera ne basumulula ensawo ne ntuula wali nga mpulira nzijudde ne bayiwa engoye kamu nava wakasawa 8 omuntu alina okusimbula sawa 4 kamu bakebera olugoye muno bakeberamu buli lugoye we lutandikira bakeberawo lumu ku lumu baali bakazi 2 ne bamaliriza ne bagenda ku bizigo balina akantu ke bakebeza ebizigo bakateeka mu bizigo ne batabula wadde ebizigo byange byali siwulde babisumulula ne bateekamu akantu ne batabula nengambo bamufaaki n'ensi najjula tewali kwogera mpaka kuvaawo ne bwe bansibula ku kisawe nga soogera nga mbatuna butunzi bwe nti nawuunga kale kubanga nze ndi mutiitiizi bannange kati otuuse ku airport kati ntuuse ku airport bansibudde bulungi ne bagamba ebintu byopaakinga nensiramu nempaakinga bupya n'omusirikale n'ambuuza Jaria, are you married? Nemugamba no. Are you in love? Are you in love? Nemugamba, why are you asking me? Are you in love? Why are you asking me? Do you have a boyfriend? Nemugamba, that's none of your business. When I'm done, kubanga nali nzijudde. Oliko airport? Bali benyini abasirikale ngawo ndi kupakinga ngoyeza nga bambuuza nga mpita obusungu namugamba that's none of your business nagamba are you annoyed namugamba yes nagamba we are sorry nyensigala nga nsirisa then akawala omuwala omukulu n'abagamba mu Luwarabu bangambe kino bo bwe batyo bwe bayisa abakozi omukozi bw'aba agenda bw'aba batyo nasigala nga atawulidde Umupolisi bwaza munkumbuza bya boyfriend yazaavirako ddala nensirika saabaddamu nasirika bwenti nga mpulira obusungu nempaakinga ne basitrakesi ne bagizawo mu mmotoka neninya ne tugenda ku airport ne tuka ku airport bankolerako bulungi ne tutuuka anyway nga bwe babikola orders how going to travel ne bansibula ne bagenda noyingira nnyo ngamba bagenze nedda bagenze kati nsigadde ku airport nzekka bagenze ne bagamba abaana abo we bakyukira n'agamba nze nakusobola kuddayo boy kuddawa naye bw'oba oli free oyinza kyuka n'oddayo naye gwe wali owulira nga oyagala kimu ayagala kujja kweyagalamu akuba kweyagala okwo ge tutategedde oba kweyagala kweyagala kinatuukidde mu kisiibo tekinaba kuggwako kyaweddeko olina abaana bameka siina ekiri omwana gwe bakuweereza omwana asisa wange anti kati oba olina obagamba nina omwana bw'otabagamba nina omwana bibeera bizibu sometimes tebakuwa sente z'omubudde sometimes kale nga maybe be baba balina omutima gw'okushopinga nga bakushopinga olina omwami olina boyfriend azindeka wamasiina omumanyi nedda mbuuza bubuuza ate oli mbuuza bubuuza kubanga nzagala kumanya tuyinza okufunayo omuntu wano n'akutwala akatawaana olina omwami siina
Oyina boyfriend? Siyina. Nze nsirayo ku kyeyo kati saagala kumenya abaana babende emitima. Kati otuuse ku airport enkyeba okomyewo. Nkomyewo Uganda. N'olyoka otegeera kadata nga bwe kaluma. I'm sharing la sibaddamu. I'm going to like your videos naye. Banange nedda. Naye tolikinga zisuuka mu 3. Ate nze nali mbalayikinze era buli muntu gy'oteekayo gye nayikinga. Kati embeera ogisanga otya? Ebintu byo nga bwe wabipulaninga, akasente ko nga bwe wakaseevinga. By the way guys, wakasangawo. Nalina akatengo mu banka. Abaana banange nga baakaaba sente zaabwe nga zibuuze biki nga nange the same banka gye nakozesa, but guys nasangayo sente zange. Kyebalize Katonda. Era nasanyuka bannange ne ngaba byonna bisigadde byera naye akasente kange kasanzeeyo. Saagala kumanya ebiddako. Era nakati ne bwombuuza ebiddako like I've been tortured, nnyinza n'obutakubuulira. Okay. Kulikayo? Navuddeyo. Omwami ali atya? Okay. Neyanzige Jalia webale nnyo webale twebaza Katonda kuba wakomawo bulungi. Ffe ng'abatroners tumanyi nti abaana abo mikwano gyaffe. Tweyanzege webale kubanga ojja etusobola okubanga abantu tubabu bebategeere kubanga stories zino za njawulo oba omuntu mu ntandikwa story eraga nti wali bulungi nnyo nga buli kimu ng'okyeka naye omuntu bw'atuuka okuba mu nkomerero n'encekinga ajja kucekingamu ng'alinga yawandiise dda nti wabbye kino na kino then kiba kitegeeza nti naturally banansonyiwa babi. They are bad. Guys, you're bad. They are bad. Naye nze wandyagadde genda mu nsi ki? Nze ndigenda kata. Waliwo aweereza message wano agamba kata yombi nnyo. Nedda kisinziira neera nayo mbi naye kisinziira muntu ki. Kale nawe weeyisa otya? Ate ne bwe mba ngenda kata sigenda mu kiyumba era nabo bawalabu. Yes. Okay. Tweyanzege. Sibu olina akaterekeka? Tumirako abantu b'owulira b'oyagala ku mutima. Guys, tweyanziza okubeerako ku Troners Media, mwebale okusubscribinga, mwebale ku sharinga and comments, bambi commenters, mwefuge temunkuba nnyo. Buli omu alina embeera gy'ayitamu, nange mbadde nina gye mpitamu nammwe mwena gye muyitamu, naye nze mbadde nkuba ku side yange, naye nammwe bambi mbasaba mubeere begendereza. Ate buli akomawo atuukire wano. Bannange buli omu atuukire waabwe. Ewaka. Wano ku Troners Media. After home, you come and meet the Troners Media. Troners Media bambi is a good media. Bandiza buli omu. Anyway, nga batubeereddewo mu kiyumba. So, mbadde mbasaba bambi. Mukole n'obwegendereza mubeere bakakamu. Muleke kuwuliriza. Yes, abaana bakola like balina abaana bayita mu bubi, wali abayita mu bulungi. Naye bambi bw'oba olina ekizibu osobola sharinga n'emikwano gyo abo bwe weesiga oba you come on Troners Media n'obanyonyola bakuddamu bambi ne bakola like advice. Mugende ku advice ennungi, temugenda ku advice embi. Buli omu akuwa advice but naawe ng'omuntu kiki ky'oyagala? Oyagala ki? Naawe gw'alina okusalawo. Ndi wano ne Trona naye tasobola kunsalirawo kye njagala. Ayinza okumbulira ne ntwala opinion ye naye nga nange nina kye njagala. So guys, thanks for being here. Thanks for sharing. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Ani gw'otumira? Ntumira bana ba media bonna mikwano gyange mwena. Thank you for being a good friend. You have been good to me. Bambi mwebale kumukoli yampa advice nga tuli ku live nagamba wabula Sasha bw'otuuka e Uganda tobikola era Sharifa born to win. I salute you. Sijja bikola. Naye tonabikola. Sharifa. Bambi, thank you for your advice. Nakuliriza mukwano and thank you for being a good advisor. Na following advice yo. Ate nange ndi muntu mukulu kyenjagala nkimanyi ate nina okwebereramu. Sigenda bikola. I'm safe. Thank you very much. Thank you so much. Okay, tweyanzege oyo ye Shasha gwe mumanyi bulijjo mubadde mumumbuuza buli kaseera. Shasha bannaye yatuuka aliwa luddawa bambuuza muli 10 naye nze munnange simala gafulumya information yabo mala kutegeera ani gwe ngamba
ye nkugamba ki kakati mumulabe yoyo kituufu awo kati tewakyaliwo kubuuza nti yakoma oba nedda ate temunoonya wangi temunoonya nange sibanoonya Uganda eyokya tolina kyogenda kungatako twerabye nze naawe biwedde nedda tebiwedde anti ŋŋamba twerabye nze naawe kiwedde tewali mulala kunoonya oba omunoonya akunoonyeze kuno social media kuno YouTube channel yaffe Tronaz Media kiwedde amanya nga bulijjo Tronaz temukuba nnyo bamanyi temukuba ntumirako mikwano gyange mwenna ab'oku social media mwenna abatufollowinga abasubscribinga abasharinga ne musaasanya ekintu ne kibeera kyakabi mwebale nnyo mwebale ddala abatukuumire oyo atakuumira mpeera